Mbade mbi kudakatabo kano. Na ye, wengendo kujia wano. E chitu sumbu ye mubiri abiri. Checho kukabiri ebizibu mubaini ebizibu. Nebatu laganti nsiyo neyi nebizibu. Nemba mwakamalo kabiri ebizibu mga mnyo dine mwenge mbo kwe malake naku. Obo otambulange, moto kigendo kukonule tamiro, eliku BH. Company and friends, tuja kujia umasao. Biri abiri mungu. Kino nyezo buka gamusao. Tuja kujia umasao. Oina wotu gambie, tusokerao, ndo zensiyo nawe ya galo wakumanya. Abantu wotambula na bo, kekalika ganti, show me your friends, I will show you your future. Emikwano jino jiditamini ingachi kuchetu ino okubera, maso gafe. Osala wotu ya omukwano guo mutufu. Productivity. Kati... Oina mikwano jo mbadde njayo jukole mu assessment. Ugambe ne nyina Sula, nyina Moses, nyina Adam. Bonna nyina Kenneth, nyina ani, nyina Jali, nyina Sara. Utandikuba kulaka assessment ne kubandu chechinga tanai. So tandikukuru mukuru ganye ne ono chechinga tanai ati ono tunya fenomu mwingi. Kati chicha kufulumya abo utandikukusala kontino tukola ki. Ne waliwo oli akubira essimu goga nti akutawanya buli saaga ne gundi nalabye tugende ke kibogendo bangambye gu oyo aba akutawanya ate gwotayagala tugera ku biri abiri mugumu yes oyo yaba mukwano go awe nyine nyine ekino baga te kikolo mukwano actually emotions defeat reason murako mukolese kigambo friendship ne kino kugatana omuntu bisere bisinga kyali badde kyakula akulana nafuna. Bumbate mtemugatata. Omukwano ugutali imu productivity si mukwano. Bibiyo ya biyanswa. Hato gambo tiyo ni mukwano kwa ngani mkusawe bieze mbele tusovola zimpa. Tukawa fenenga. Tusinda fenenga naku. Gumba nyide naku yange. Bali ya bala mbamba gamba koba mkudali. Rabanga asaga la kola. Bulikasira baga ambira mutamivu. Abutuba chia wanyune. Tuwagalo natukantikuwa matofawe na ngeendi mwafu. Na anti katichemba de gamba wali manga anti. Okwetu walida mumbira. Abavubuka mu ino buzimu twala mbere yisasira buli sawa kati uwabate weyambye ani anakuyamba nze gambye ti uwavu ndowoza kiba kitegeza niwe nakujjana ngendowoza yemfune kutwala irandani iruje kusigana ndowoza yechavu kati nze nakutawuluza ko nti uwavu ngana wenyinto sobola kwetasa omuntu alina okujjambo ava ina kubera gwe ndowoza yewebanjavu nawo obera mwafu. Mutufu omuntu ow'endowooza enfu tubye feeri lwakuba ngezaako nnyo okukolesa olulimi olusaamusaamu olutali lwa kujereegerera oba muntu kunfuna bubi muntu ayinza okugamba haamu ayogedde bw'ati lwakuba ayimiridde bw'ati naye ng'amazima nti bw'owangaalira nnyo mu mbeera eya feerialism n'ofeeroza n'okyawa abagagga n'obeera ng'osiba mwenge otuuka ekiseera nga mutufu toli mwavu nga ggwe bwavu. Otuke ekiseera nga toli mwavu nga gwe bwavu. Because how can you describe poverty? Waliwo obubombolombo bw'obwavu. Omuntu asiba mwingi nga takola tasobola kulabirira abaana be gonga yembeera gy'owangaaliramu. Tulaba nti obe ofuuse bwo naye nga tweyimirirako kulowooza nti naye ne weekangamu nti naye n'alikyusizaako. Abantu bangi wakyogedde nti ekisookera ddala kasita omanya nti oli mwavu. Obugagga kya bugagga okumanya nti oli mwavu. Kyokka abantu bangi tumanya nti tuli baavu ne tumanya nti tuli balwadde ne tugamba nti nze nazaalibwa kuba mwavu ne twematiriza mu mbeera eyo embi tugenda tandikirawo nga tukomyawo tukyali fena biri abiri okuyingira biri abiri mugu.